kakati ne kochi katujitwalire osanga nawo bayina calculator etegerekeke singi yabya bakama babale muko nabo abekibina echa National Unity Platform basazewo bagende mu koti nga bageza kuwakanya ebyava mukulonda kwe Kayunga nga bageza kuwakanya obuwanguzi wa Andrew Mwonge owekibina echa NRM basazewo bagende mu koti olunaku lwegulo na gamenti olunaku olwalero bagenda kutula mu meeting basaleo oba bagenda mu koti oba bakita naye basazewo ekiriyo kati basazewo bagende mu koti bagama ti DR forms bazina era embapula zonna records zonna bagenda zitwala mu koti era nabo babalemu balabo bakitufu owa NRM Andrew Mwonge ye yawangula akaluke Kayunga esonga ze Kayunga zitabuse era ba NUP bagama ti enesonga si ya NUP wabula ekwata ku buli muna Uganda yena aba NUP bagama nti abamu kuba memba b'ekibiina ekya NRM nabo bavudde ne bagama nti akaluke Kayunga titwaka wangudde mu mazima twakabye bubbi so nabo bamanyi kituufu era bagama nti Simon Byabakama ne banne bakyaganye kubawa tally sheets nga bwekimanyi nti oluvannyuma lw'okulangirira akalulu buli candidate baba balina okumuwa tally sheets naye agamba nti Simon Byabakama bakyaganye kulaba nti aba NUP baba wa tally sheets yesonga lwaki aba NUP basazeo candidate wawe Harriet Nakwedde agende mu koti era bagamba nti DR forms zonna bagenda zitwala mu koti nabo babale era bagamba nti buli muna Uganda namwe bagenda kuba wa DR forms mulabe kitufu ekyali ekayunga so bagamba nti nesonga ya buli muna Uganda si ya NUP kakati ne kochi katujitwalire osanga nawo bayina calculator etegerekeke singi yabya bakama babale muko nabo ate DR forms namwe tugenda ziba wazo nazonna namwe mwebalire mulage kiki ekyavudde mu kalulu kano kakati ne nsonga tekyali ya NUP ene nsonga ya gwanga era tuli basanyufu naba bali mu NRM abagambye nti naina kulukulu twakisusiza ene nsonga kati ya gwanga situja basa abana mawulire nsonga eno namwe mugipikinge mu interest mulage kiki exactly ekyaliwo ekayunga so candidate waffe kwe kusalawo agende mu koti tujja muwagira mu kaweefube ono okulaba nti nazo koti tuzaanike kubanga kino kyeyoleka kiri mu giraasi buli omu akirabako balyoke batubuulire nti kale bo bakwata calculator eyaabwe ebala biki ekyo nakyo kitegerekeke of course Byabakama ne banne bakyaganye otuwa tally sheets zino zina kuwebwa buli candidate nga bakamala okulangirira nye olw'ensonyi nga bambadde enkofiira beebikiridde bonna olw'amazaawo ne yalangiridde ngaomulaba yekwekerera ajjudde ensonyi ne beemulula si ne bayita manju ne bagenda ne batema so ne kaakati ti atali sheets zaffe tebanazituwa tuzeetaaga zonna